Nkwaniriza omulungi omulabi wa The Fact Files Yugi komyewo ku mulundi guno nga we twakusuubiza okutuusaako ekisaawe ky'ebyobusuubuzi wano eno ne ku mulundi guno tukuleetedde akapya naye nga tunagenda mu maaso saba soko subscribing okomenting osharinga obubaka buno ne mikwano gyo. Akapya akaliwo olwaleero kavudde mu Airtel Uganda nga bano beegasibwamu ne Diamond Trust Bank okutuusaako enkola ey'okwakisesinga ssente nga ssente zino zigenda kubeera mu nkola ya loan ng'oza akisesinga okuva ku simu ya Airtel wabula abakulu we bali wano eno bagenda kutangazaako ku butya omuntu bw'oyinza okukola okulaba nga bwetuusaako ensimbi zino eno nga ensimbi zino zibyalira ku 50 eza Uganda okutuukira ddala ku bukadde 2 abakulu ka bakutangaazeemu nnyo olwaleero okubanjulira ekintu kye tulowooza nti mwenna mugenda kusanyuka nga mwettanira enkola gye tutaddewo olwaleero. Amanya gange nze Godfrey Sebaana, CEO and Managing Director wa Diamond Trust Bank. Bulijjo mutugamba nti naye ffe bamufuna mpola omuntu wa wansi lwaki temutukolerayo enkola naffe gye tusobola okujja ne tuba nga twewola ensimbi mu bank nga mutugamba nti emitendera gye tulina okuyitamu okufuna essente mu bank temugisobola, temuyina bitabo, temuyina budde bujjuzaamu mpapula ezo ze tusaba n'okugulawo akawunti oluusi kibakaluubirira. Kale ensonga ezo twazitunuulira era olwaleero nina essanyu lingi nnyo okubategeeza nti tusse omukago ne Airtel. Ffenna tugimanyi Airtel kampani ennene erudde nnyo mu ggwanga muno ate eri mu nsi nnyingi, tuyambye nnyo okulongoosa ebyempuliziganya nga tuyita ku masimu ge tuyina. Era tulina n'ekitongole ekirala ekya Credible. Ekitongole ekyo nakyo kinene kiri mu Africa wano, kituyambye nnyo okumakinga sure nti okukakasa nti bategeera obusobozi bw'ogwe nga Munnayuganda bw'osobola okubanga okozesa okwewola ensimbi zino. Omukago guno gukola gutya? Nti ffe banka tujja ne tuwa ensimbi ne tubawola ensimbi ze mugenda okwewola. Airtel netuyamba ne tuteerawo enkola gye tuyitamu okubatuukako. Mwenna muyina enkola gye tuyita ya mobile money gye mumanyi. Mugikozesa nga muyita ku masimu gammwe okukakasa nti mufuna okubanga nti mufuna omukisa ogugenda mu banka okwewola. Kale n'okuva n'olwaleero bw'onyiga #185 *185# ekuteeka ku menu eyo. Menu eyo bw'ogenda n'oselectinga 8 ejja kutwala ku kye bayita okwewola, olondeko kye bayita kwasa olw'omaze okufuna ssente. Kye kitegeeza nti Credible yamaze dde okutunuulira ennyingizayo n'ensaasaanyayo n'emanya nti omuntu ono asobola okwewola $2,000, $5,000, $8,000, $15,000. Ogule box ye y'ennyaanya ku makya ozisengeke bulungi, bakasitoma abo bazigule, bwe saawa ziwera 12 osasule ssente ezo, okole amagoba ago, otemesa akanyama olw'eggulu. Ate enkya ku makya oddemu okole enteekateeka ye bw'oba okyetaaze. So njagadde okubategeeza nti bannange kati tukyalina kirala kubanga enkola eyeze tugyettanire. Njagala obategeeza nti tubadde tugikolako ebbanga lya myezi nga 7 naye newankubadde nga tunaba kukyanjula eri bannayuganda twagezaako okukakasa nti nno enkola eno enaakola etya. Mulina okukitegeera nga Diamond Trust Bank buli kye tukola Bank of Uganda ekitunuulirira Bank of Uganda olwatuwa bwe yakkiriza nti enkola eno tugende nayo mu maaso. Tulina bannayuganda abasoba mu 50,000 abettanidde enkola eno era nga bafunye obuwumbi obutaka wansi wa 32. Kati tugenda kujanjula kubanga Airtel nga bwe mumanyi etunyonyodde tuli bannayuganda abasoba mu milioni 19 betusobola okutunuulira okuyamba okuwa ensimbi zino. Tusuubira nti no mu buli ngeri kati ffenna tugenda kwenyigira mu kuzimba eggwanga lyaffe kubanga omuntu osobola okufuna ensimbi zino tekikyaliko nti nno zisiina busobozi. Era bw'omala okuzifuna n'osasula, njagala okubategeeza nti olwoba omaze okwetuusaako ebirooto byo nzikirize ne munange okuva mu Airtel naye ayongera obbannyonnyola enkola eno ngeri gyegenda okutambulamu. Webale nnyo Godfrey, amanya gange nze David Birungi, ndi mukwanaganya wa Airtel n'omuntu wa bulijjo
ate omuntu wa bulijjo lwaleero yandeese wano kubanga tulina ekipya kyetwaluse ne Diamond Trust Bank nga twegateddwako aba credible. Mutumanyi ng'abazenga babaweereza bulungi gye mubeera mu byalo byammwe, amasimu ne tugubatuusaako, omwenkanonkano ne tugubatuusaako, ensi yonna kati eri mu kibatu ky'okusimu yo. Tweyanziza Diamond Trust Bank otwakakisa okukola nammwe okulaba nti obuweereza bw'essente tubutuusa ku Munnayuganda, kubanga amatabi ga bank nga Diamond Trust Bank tegakyali mu bizimbe ebiriko amabaati ne cement. Amatabi kati gatuuse mu simu. Kati buli kasoma waffe owa Airtel Money ali eyo osobola okwewola. Kirungi okukozesa sente za muno, era Godfrey nga nva wano wandi mpadde ku sente nange nenkola ku byange ekinkumunaze nakyo kubanga nze neetuukidde naye waliwo bakasoma baffe abali eyo wabweru. Sente tuyiga okukozesa sente z'abantu abalala. Diamond Trust etaddeko enkolagana ne Airtel ne Credible okulaba nti buli muntu ali eyo alina kyayagala okukola ekyamangu. Osobola okujja ku mukutu gwaffe ng'oyita ku *855# n'ogenda mu loans n'oweewoola ku loan ya kwasa. Loan eyo ya nnaku 3. Naye kyenyagala okukkaatirizako abantu baffe abali eyo bwe zituuka ennaku 29 sasula loan oddemu okole ki? Oddemu ofune endala. Tubeere n'omuze ogw'okusasula era tuzze wano tukwasaganye ne DTB kubanga nga bwe twabasuubiza tujja kubeera nga esimu tezikyali za kukuba masimu kwokka, ziyitireko ebintu bingi. Tugende nga tuleeta ba partners abalimu embavu nga Diamond Trust Bank, tubaleete gye muli, sente bazireete tuzibatuuseeko, tukole emirimu, tuzimbe eggwanga lyaffe Uganda. Kyenyagala okuyisaako ekirala, bakasaba baffe abali eyo tukwate simu cards eziri mu manya gaffe. Tuze ebimu tubiraba, omuntu akwata essimu ya Godfrey yabwe njituukako nange nsobola okwewola ku simu ye, agenda okulaba bamubanja ate nga tajjukira muntu yateeka ki? Yateeka mu ki? Pini. Nga tukozesa enkola eno nga njukiza bakasoma baffe. Faayo okulaba nti simu card eri mu manyago. Faayo okumanya simu card ki abantu bwe gye bakozesa. Baleme kwewolera ku simu yo kyotamanyi. Ate ennaku 3 bwe zituuka aba Credible oba ne Airtel Money n'abagambe nti tosobola kwewola, tosobola kubaako kyokola kubanga olina ebbanja. Sente zino tujja zituusa buli muntu yenna gy'ali. Ate buli muntu yonna n'oyo alina akasimu ak'amapeesa asobola okwewola. Bano abali wano bonna ndaba balina simu za smart, mwebale nnyo tuwagira, naye n'owakasimu ak'amapeesa ng'anyiga *185 asobola okwewola. Enkola eno yatandikako emyezi emabegakaawo nga tugezesa, naye tutulabye nti mu kugezesa okwo obuwumbi 32 busobodde okwetooloola okukola emirimu egizimba eggwanga. Abakasoma abasukka mu 5,000 beeyunzeeko, kwe kuvaayo naffe twogere tuleme kukiteeka wansi abakamanyi bokka. Kati buli omu akitegedde, Diamond Trust ne Airtel Money tukwataganye wamu okulaba nti tutuuse obuweereza bw'essente buli Munnayuganda alina essimu ng'eri mu manya ge asobola okwewola ku simu eyakwasa onyiga ku loan eyakwasa onyiga *855# 8*3 ng'otuuse ku kavuwa essente n'okola emirimu. Mwebale nnyo, mwebale ddala, mwebale tuwagira. Naye tujjukire kino, pini ya Airtel Money tebagisharinga, tebakujjako pini yo. Munnamukago waffe owokusatu ye Credible, omulimu gwatuyambako mu kino nti mwe Bannayuganda mwenna ababankinga ne Diamond Trust Bank ate nga mulina amasimu gammwe ku mukutu gwa Airtel, muyina okukitegeera nti si buli omuntu agenda kukozesa omukisa guno akozese bubi asobola okubanga ajjayo ensimbi ate alekeze sasula. Credible tuyamba nnyo kubanga etegeera nga bwe nabanyonyodde nti ennyingizayo n'ensaasaanyayo tugitunuulira, era twegasseko n'ebitongole ebirala nga kye tuyita Credit Reference Bureau, we tugenda okukebera ddala ani asasula obulungi ani atasasula bulungi. Ekyamazima kiri nti abantu abasasula obulungi bajja kufunanga n'ensimbi ezisingako, ate nga
bano capacity bagina egamba nti omuntu abasasula bulungi nezeeyola zina okweyongerako. Kale njagadde tutegeere nti gyokoma okutwala ensimbi n'okuzikomyawo amangu gikikoma okuyamba kubanga tewali mugaso lwaki weewola n'olinda n'okusasula ennaku 3 nankubali tukwa ennaku 3 ne mulimu ne bakasoma bafe abagamba nti nze nzeewola lwa nsonga gundi nnaku lumu mba mmaze okugikola nga nzikomyawo ng'ate nninda ng'era nziramu neewola. Kati credible etuyamba nnyo okumanya bannayuganda abo bonna era ojja kulaba nti nno bannayuganda bano ensimbi bazifuna emirundi gye beetaaze mu mwezi n'obungi bweyongerako ate n'amagoba ge basasula gyakoma okusasula obulungi amagoba gongera kendeera. Kituufu bannayuganda bangi bafunye ebizibu mu nsonga ya bamanerenda bajja ne bagamba nti omuntu gundi yeewola ensimbi nga gwe tomanyi ate n'atugamba guwa mu garanting oba guwa kakasa nti ajja kusasula. Naye n'enkola eyaffe tekola bwetyo. N'enkola eyaffe eri regulated Bank of Uganda kyekitongole kitutwala nga Diamond Trust Bank ate era kyekitwala ne Airtel ku nkola ya mobile money. Twagitunuulidde nti tolina kyosingayo. Tutunulira butunulizi busobozi bwo okusinziira ku transactions z'okola ku mobile money ne tugamba nti okwalifyinga okwewola ensimbi zino. Kakati ekizzeeko kiri nti tusuubira nti bannayuganda ab'omwoyo omulungi bagenda ogyettanira. Kyekinsonga lwaki credible ekuveetinga bw'oba tolina busobozi busasula era tojja kwewola nsimbi zino. Bw'oba obulina ojja kuzeewola kubanga tugezaako okwanguyiza okugenda mu katale k'ensimbi ate teweetaaga nti nno munnange yabansemba. Ojjanga kinoomu kubanga tulina details, tulina ndagamuntu yo, tulina esimu yiyo, olina pin yayo, gwamanyiddwa yagala okwewola era gwamanyi gwojja okusobola okukola ki okuzisasula. Tuwola okutuuka ku 26 tube tusosoka okusesinga n'ogenda ddala paka ku bukadde 2. Then abantu abatandika okwewola ndoza limit twakitadde ku 200. Actually twatundire tugamba nti nno n'aba 15 nabo basobola okujja. Kati tulina omuntu agenda okuva ku 15 paka ku bukadde 2. Tusuubira nti really ne bw'obeera oli mu mudaala osobola okujja n'ofuna ensimbi ezo zoyetaaga okukozesa ku lunaku olwo n'ogula byoguze n'osasula. Ensonga endala gy'okonyeeko nti eno enayambako bamanerenda ne president baya complaininzeeko tusuubira nti ejja kuyambako kubanga ebitongole ebimukolagana nabyo bannayuganda Bank of Uganda yabilayisensinga. Bamanerenda abasinga nabo balina license naye ate mulimu abamu abatalina license. Bebo betulabanga enkola engeri gye bakolamu emirimu gyabwe tegoberera amateeka. Kale ekitongole kyonna ekigoberera amateeka nga kirungamizibwa banka enkulu eya Uganda temutusuubira kubeera nga tugenda kukola enkola eno nga tegenda kuyamba muntu wa bulijjo. Ensimbi zino za accessinga tutunulidde nti omuntu agenda otandika okuza accessinga asasula obutundu 9 ku buli 100 naye nga bw'obanga otunulidde ensimbi ezo gyokoma okusasula ensimbi zino ate ofuna omuganyulwo. Abatasasula bulungi ojja kwesanga nga ate bo basasudde n'obutundu 16 ku buli 100. Kati kwegamba njagadde bategeere nti lwaki twateekawo enkola eyo nti gyokoma okusasula obulungi osasula kitono ate nga wemba nnyonnyodde nti ne bwozikomyawo mu lunaku lumu era osobola okubeera nga weewola enkeera n'obanga n'amagoba g'osasula gongera okukola ki okendeera. Teweetaaga kuba na account mu Diamond Trust Bank nga wemba nnyonnyodde kasita oba ng'oli customer wa Airtel n'ogenda ku kadaala kaabwe ke bawolerako ensimbi Airtel yeetugamba bulungi nti ono customer mumuveetinge ku ssaawa eyo nga olw'okuba twakwatagana nga naffe tukukolako kye tuyita mu luzungu due diligence oba okunoonyerezaako okulaba nti nno ndagamuntu yoweeri ekifaananyi kye tukirina kabe mumanyi nti ndagamuntu eriko ebinkumu kwegamba twebaza gavumenti yaffe nti etwanguyiriza nnyo n'ekye tuyita okuggulawo akawunti. Kale gwe nga tokimanyi niffe tuba tumaze okufuna ebikukwatako bye twetaaga okutuukiriza amateeka ag'okuba nti nno oli customer wa Diamond Trust Bank. Kati emitimbagano gino n'ebyuma bye tukozesa bikalimagezi
biba bisobola okukakasa nti ono customer yagala okwewola ebimukwatako bye bino. Bwe tutunuulira nga byonna bisaanidde nga tulyoka tumanya nti kati afuuse customer wa Diamond Trust Bank era nga tulyoka tumuwola. Without repeating a lot of what has been said, we are really excited to have partnered with DTB and with Airtel Money to deliver Kwasa Kwasa to you. At Credible, we believe that financial services should be easy to access. They should be available when you need them. That is the driving factor when we are designing the customer experience that Kwasa Kwasa is going to bring to you. We are committed to seeing that you will get a seamless experience as you use Kwasa Kwasa. You will get the support, and the team will be there to answer any questions that you may have 24/7. So rest assured that Kwasa Kwasa will deliver the value that we are speaking of. Our goal is to increase inclusion. This is our commitment to you. This is why we get up every day to do what we do. We are committed to increasing inclusion, and as Credible, as my colleague has mentioned, we have not only done this in Uganda, we've done this in other emerging markets, including Tanzania. So we are really excited to be partnering with you. To be bringing Kwasa Kwasa to the market, and to be partnering with Airtel Money and DTB to bring you this product. Thank you. To make it very clear that we've noted that the success rate for this product is extremely high. Over 64% of Ugandans pay back within the contractual tenure of less than 30 days. Then for those that need additional time, we give them another 30 days. And we've noted that in excess of 15% additional payments are also recovered. The residual 15 or so are paying back within the 90 days. So the default rate is low. And the fundamental reason as to why it is low, it's really to the construct of the product. For as long as you are creating your own repayment record, you do not want to tarnish it at the onset. Because accessing financing is the most important thing here. You do not expect any entity to reach out to you by just the palm of your hands when you've just accessed a USSD code and you pressed star 185 hash and you access money instantly. That is unprecedented. So we noticed that bulk of our customers that have accessed this platform have really embraced it very well, and the repayment rate is extremely high. So just before Airtel comes in, the next 30 days, does the interest and extra interest start counting? No, we maintain the contractual interest. Yeah. So I wanted to know Airtel then. Yeah. How many times do you start blocking people? Okay. We, as you have noticed, this is a contractual arrangement between three parties. So depending on what advice they give us, we comply with that contractual obligation. But the important message that we should carry to our people is that you should clean your record of borrowing. So if you have a loan of 30 days that you haven't paid, then you got 60 days you haven't paid, it counts against your credit rating when you naturally now will come asking for bigger credit. So the important thing is that the message out there, the Airtel Money and partners, we now have the capability to do the credit scoring of any borrower on the network. And the Ugandans out there should know that this is building for a long term, because you're not here for one day. You're going to need credit. You're going to need other services where trust is important. Trust to pay back. What's your credit rating? If you're going to ask for certain services, they may require that you present your credit rating, and a service like this one is one way to determine. But on the whole, like he has mentioned, we have seen very good success rates. The money is doing the work that is intended to do, to ensure that we extend credit to the lower ranks of the economy, where the velocity is actually higher, people moving money from one activity to another and creating the necessary traction within the economy to keep it running. And that's what we are here to do. It also speaks to the fact that when we're in the pilot phase, we are very averse in terms of the loan offers. And that's why we are giving our customers a much lower sort of range
of accessing this service. I talked about a cap of 260,000, upper cap and a lower cap of around 20,000. But we noted that because of a very good successful repayment rate that we are noticing, this has now been expanded. So you can access up to 2 million. Even someone can access as low as 5,000. You can access credit. This is working very well in other jurisdictions. As you know, Diamond Trust Bank is a regional bank. So we have this running in Tanzania, and we've looked at the success rate in Tanzania. Uganda is actually at a much higher rate, but the sort of success that we've registered in Tanzania, we are over 1.5 million, actually now 2 million Tanzanians have accessed this service in a record time, gives us comfort that this is the way to go. Banking is about partnerships, and for as long as we have credible partners like Airtel and Credible, we will always answer to that need that a Ugandan has to access credit. Mwebali nnyo okutuuliriza, Mukama abakuumi.